Abasajja abatawasa bafuuse ekizibu mu maka ga bannaabwe. Omuntu bayinza okufunamu obutakkaanya ne mwana munne. Okufunamu obutakkaanya tekitegeeza nti baawulidde ddala. Baba n'ensonga zaabwe, naye oboolyawo baba kyasobola okwetereeza ne bakkaanya ensonga ezo. Bulunokke bagamba nti afuuse ensonga mu kulemesa baka banne okudda mu bufumbo bwabwe. Bulunokke bagamba nti yalemeseza mukadde ye Uganda okuddingana n'eddeyi le Uganda kubanga yamanyi gye yajja mukyala we. Ebyo ebigambo bya Kabaata nno munyiivu ng'atabukira Bulunokke nti lwaki towasa? Lwaki weesibye ku muka munno ng'ate okimanyi bafunamu obutakkaanya? Togenda mmuwasa, kyokka ate omwesibako omulemeseza okudda ewa bbaawe. Gy'atuuliza akatambi kano n'obwegendereza otegeere nti ddala bannayuganda tetuli bangu. Ate naddala ekitonde ekikyala nga kyasisinkanye ekitonde ekyami, waakiri mumala kufuna nsonga ebaawula, kyokka oli muka munne, naye waakiri amulemeddeko alabira ddala nti ayagala oba amweddize. Situmanyi. Tuuliriza akatambi ka Kabaata. Bulunokke, njagala Bulunokke ngambe, ekikubeeza ku layivu ne mukazi wa munno ng'okimanyi yali mukazi wa Daily Uganda, buli lunaku n'obeera ne mukazi wa munno ku layivu wadde baafuna obutakkaanya ne munno, si Bulunokke ekikubeeza ne mukazi wa munno ku layivu? Lwaki teweesonyiwa mukazi wa Daily Uganda Bulunokke? Lwaki oyingira amaka g'omusajja? Bannaye mubeere bantu bakulu. Bulunokke, Bulunokke oyina abakazi b'osobola okwogera nabo bangi, naye weesibye ku mukazi wa munno. Dere Uganda yamanyi gye yajja mukazi we okutuuka omuleeta mu Uganda. Byonna ebyaliwo ne Dere Uganda, Dere Uganda yamanyi ne mukazi we. Naye Bulunokke weesibye ku mukazi wa munno, tova naye ku layivu, buli lunaku lw'obeera ku layivu oyagala n'ojja naye obeera ne mukazi wa munno. Bulunokke weesonyiwe mukazi wa Dere Uganda. Tewaliyo nga Dere Uganda azuula mukazi we. Oba balina obutakkaanya bwabwe, omukazi mwesonyiwe. Kola layivu zo n'omukazi akoze layivu ze, osanga bajja kuddingana ne Daily Uganda tomanya. Naye Bulunokke weesibye ku mukazi wa munno, weesibye ku mukazi wa munno. Bulunokke, osobola okukola layivu yo n'ofuna numbers gwewazuula nti bw'obeera okola layivu ne mukazi wa Daily Uganda ofuna numbers, weesibye ku mukazi wa munno. Bwe mutyo mutwononera abakazi, ne weesiba ku mukazi wa munno, oli bafunye obutekkaanya ne bbaabwe. Gwe n'obeera ku mukazi n'obeera n'omukazi n'obeera n'omuntu n'olaga nti gwe oli mulungi nnyo okusinga oli gw'abadde naye, n'olaga nti gw'olina keya mpitirivu nnyo okusinga oli bbaawe omutuufu, kati n'otandika n'omukazi okulowooza nti yakola ensobi n'ayagala oli omusajja w'omutuufu. Daily Uganda yayanjula mukazi baba baagenda ne ku muzikiti baakola nniko bayennika baakola emikolo gyabwe egy'okufumbiriganwa mu mateeka, baagenda mu busiraamu ne bubagatta. Kirigezo mukazi akyali wa Daily Uganda. Bayinza kuba bafuna bufunyi butakkaanya ng'abaagalana. Nga bumanyi nti mufuna obutakkaanya ng'abaagalana, bulijjo abantu bafuna obutakkaanya. Abakazi n'omusajja ne bafunamu obutakkaanya, n'obasanga omukazi agamba siridira kasajja ako, n'omusajja n'agamba siridira lukazi olwo, bannange siridira lukazi olwo. Niwoyita ebbanga tono nnyo ng'obalaba baddinganye. Bulijjo mubalaba wano. Abantu bafuna obutakkaanya bulijjo mu mukwano. N'ogambye ki kikazi siriddamu wadde okisembera n'essimu n'ogibulookinga nerayi n'ogijja mu ssimu yo, n'olaga nti tetwagala nakuddamu kufunana namba ya kikazi, ne WhatsApp n'oziggyamu n'ozibulookinga n'ebimeseji n'obijjamu n'agafaananyi n'ogadiriitinga n'ogaa kino ekikazi sirikiddira. Munnange nno wayita ennaku 2345678910 naku 23 gwe kenyininyini yadiriitinga eyabulookinga gw'otandika ate okwezzaayo empolampola. Nga kakati nze bannange, n'ofuna akantu katono nnyo k'obanjizaako. Kakati nze lwaki tewakomyawo olugoye lwange? Kakati nze mpa essimu yange gye nakugulira. Olw'oyagala muddingana, omuntu nga baagala okuddingana n'omuntu, abanjabanja obuntuntu. Oyinza okuba wagulira omukazi essimu, kati n'otuuka ng'oyagala kumuddira naye nga waliwo ekyanze, n'otandika omukwasiza ku eyo essimu yo. Nze kati lwaki tokomyawo essimu yange? Nze komyawo essimu yange, nze nakumala. Olina gamba ngenda giweereza wa bodaboda agireete, n'omugaso giweereza wa boda wagijjawa gireete gye wagijja. Nze saagala kamanyiiro, nze nakumala. Komyawo essimu yange, komyawo essimu yange, nze nkwesonyiwe. Ng'oyagala w'omufundiriza mukati agenda okukomyawo essimu obaka paka k'obuliri wengwai ogenda kwewunzika nga baali b'ekyayi nga muddinga nyali kasa mumala okwepimpina
kasa abantu bali beecha wakasa bepimpi na muwe bati niba bepimpi ni demungo yi ngo mukaza ayambadde ngo niba bikula bwekuzi niba wenyula bwenyuzi sikati obane basabu niba basabu saka akapale kajini kasa abantu babanga beecha yo kumale emyaka munana obye miezi musaba kasa bepimpi na muwe bati dachika satu omukwano nga gukomiyo webi tyo tyo mukazi no musajja bwe abali bagalanyeko tebachia wagana kati gobola abantu oli yali mukagundi ne bafunamu obutakkanya totandika kusenda senda mukazi oyo kubanga tomanyi budde bonasobola okuddira bbaawe bantu bangi bononedde ddala obufumbo bw'abantu oli ayinza okuba ayina ekigendererwa kye nti omukazi wadde yasikamuuko naye ate budde bwonna nsobola okugenda ne mwogereza n'akomawo naye ate gwe musajja mukulu bw'otandika okweyogereza ku mukazi w'oli ng'omulaga ensobi za bba ng'omulaga nti ate gwe mutuufu ennyo nze ndabira ddala ng'ekyo kiba si kituufu kuba kwonoona maka ga muntu w'owulirira bino musajja wattu bulunokke bimutabukidde bamukozeeko akatabo era nga kati yali mu mawulire kwagala baka basajja gwe bw'obanga okyaye omuntu oba omukazi nga wamukyawa tomwesimbiriza tomwesimbiriza akubeere wala kubanga ssaawa yenna omupimpina ale kasita omupimpina nga kaweddemu nga kaweddemu yabadde akimengwe kati waliwo nalaba mumbejja shadiya wano mumbejja shadiya ng'agamba ngenda kukima firiji wa kakono kakono mpe engoye zange kakono mpe engoye zange leeta engoye zange ziwe wa bodaboda nga kakono agamba engoye ezo zigenda ziwe wa bodaboda biki kati kakono wabanga akyayagala mumbejja shadiya nga kakono yayina okugamba mumbejja shadiya jangu kimengwe ezo kati nga kakono waba akyayagala mumbejja jangu kimengo ezo nze saagala kummanyira saagala kimengo ezo nga sinnazokya kali mumbejja shadiya ng'akwata bodaboda ng'agenda ekimengo ewa kakono kakono amugamba engoye ziri mu kisenge wazireka ku mulyango igenda mu kisenge ozikime genda mu kisenge ogye engoye ezo naziteekeyo mu nsonda olololo kati jjukira waliwo abaamanyiiwo ng'ayingira mu kisenge aggyeyo engoye kati agenda okuyingira mu kisenge okuggyayo engoye agenda otunula emabega nga kakono atuuse agenda okukebera ku fulaiya zipu nga yeereze bweti fulaiya zipu nga kakono avumba gati nze musajja gwe nvaako nze bino sibi ebindeese wano nze nze kukimangoye emikono nga gitambula omukono gwogwo musikaati nze saagala nzendeka kati nga yeerwanyalwanyaawo ng'alwana nze nzize kukimangoye nze onkubidde essimu nzize kimengoye zange nze zindeese nze kati oyagala nakunsiga siriimu wo nze wembadde siri wano obadde ne bamalaayabo kati oyagala kunsiga siriimu nze tojja kundya kakana ngoli alemerako nga awewese ono bwalwana ono bwatambuza omukono wakoweta amabeere ono bwawijjayo wuyo mumpatanye empatanya bazikuddemu ogenda okukwata mumpatanya nga ziseerera noba abadde tayagala lwaki wansi wa myansa wat giwuza doolinikaabaleebe yanyumiza emboozi eno doolinikaabaleebe omanyi byali mukwano gwange nnyo yanyumiza emboozi eyo umanyi tulina experiensi nyingi nyo tubanyumizaako mpola wano nze nkubuuya doolinikaabaleebe nga munnanga omuntu ogenda okukwata wansi nga wansi waserera nga kitegeeza obwedda naye ayinamu kafiringi ebbanga linaku dakika z'omazaawo ng'omukwatakwataawo kafiringi kamazi ate kasi oyingizayo wayaba otikyo kasi oteekamu kawaya kyo ne kayingira abadde alwana wenalanga ng'atandika kussa ng'atandika kwogera bulungi awo abadde alwana ng'atandika kussa bulungi o bannange kansenvaako kati nze biki nze tonji wa musuku nze binnuma ogenda okulanga yabadde alwana ng'atandika kuwomereza nze kati mpulira tovaawa nze yonna nogamba kakati obedde atayagala kati ati kyokkangamba tovaawa ole otema omugambo